Previously on Tears of a Maid. Nchingamba zigana kuongoba n'intya n'ekinfukamizi. Wanji ofukamidde. Nkujjukidde wajja ne tusanga wali eri ng'oyagala kubala bino ebifo ng'oyagala kuba tukulagirire ne ku church. I'm looking for my sister Lillian. Church tewategeerawo. Ono gonnyonnyola oti gw'ofaananye. Ky'ogamba nti byayogera obitegeera. Saami wano yaŋŋamba nyingira buyingizi. Wano yaŋŋamba sirina kyoba kikasanjija. Mba waka. Kale tekamanyi bye kagamba nti ng'onyirira. Thank you. Akawulidde omutima nno gumpewuse. Surprise! Banange kiki naye? Kiki lwaki onkwatirira? Ntaddama. Aveveenga nnyo. Ani agambye nti sina? Kasati okumala ennaku ezirala n'okusanira enviiri tosamira olabika bulungi nawena. Genda onaabe. Kakana, tekikuleetera kuleekaana otyo. Ankutte, simanyi. Ono oli oba olinga aliko ekikyamu. Ankutte nengwa nemugamba nti nonvaako nagaana nankwata omukono nankutte n'omumwa kati agatandika okunyumya bwati nankuba nenamugamba nti nonvaako. Oba olina ky'omukoza. Azanzedde wayeri nga ndi mukola mirimu. Ati wuuyo abatankwata. Nasula wansi. Nasula nagala kunkwata. Nemugamba nti naze nvaako. Ate mwe! Bana, n'obudde bumpiseeko. Mutekana mutekamulisa tubazeko emirembe. Tawusoka ogenda onyumyole. Itawo. Mungu wakataki. Chichi. Ani. Soko sikika kana. Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Akasima gwazazi wayeri nga ndi mukoza ngava kuleta mazzi nakwata nankuba nanyweza omukono. Lita mugenda mpola. Togenda speed. Nnyonnyola kiki?
oyo gasibakwa taze wayiga nemukola mirimu gyebye nakwata nanyweza omukono nakwata nakuba wansi nemugamba zino bako genda kulapewa anko akutte bwati nakunyweza omukono akunyiga ayagala kunkwata nanziruka mwidekana Kasimakwa yakikoze akikoze anko akikoze n'omukono ogunnuma okakasa byogera iye naye bannange omuzimu ogwo kale nange endabye n'enseera Gwe ssebo ate oyinza otya okudda ku mwana biki byolimu ebyo byenakuleetera okukola tugezaako okutereeza ate gweyonoona bwonoona baako nekyoyogera omwana ze nandoopera obadde omutawaaniza ki ndowooza byonna bigambye okoze kikyagambye byonna byokoze obadde bebiŋŋamba oyo omuwala byomutawaanya kikyagambye biki mutawaanyiza ki ate azaako gamba kimu nti nno naawe onkooye gwe wanzijja mu kyalo ewaffe seekubira ssimu gwe wankubira essimu nzije kati bino bukyanga nzijja byenakuleetera wanfuula kakuukulu ndi awo nafuuka kyakuzannyisa ate kakati ani akuzannyisa wuuyo kati otandise kunkonjera bigambo omwana azze ewange ng'akaaba akaaba ate oli wano oli yamanyi akakati. ebizibu bye omukozi basajja basiiba mu nze antwalanga ki asiiba mu basajja banne basajja beeyo be bamusumbuwa so sinze omukazi andetera omuteeka gw'ogulenzi namugambirawo kada byatandise okuleeta namugamba wese omusota ogenda okuwojja wano abantu byomwena gumwojjebojje tolumiziddwa anko omukono gunnuma gukuluma nnyo aye kati era ebizibu byantuusizzaako ddala nze nja mu bigambo byammwe Lilian nkooye nkubuulira amazima nkooye nze wendi wano njagala nakudda waffe ekyaggwe tebangobangayo ate omala kukola misango noyagala siina misango gye nnakoze Lilian nsobola okuva ku Savulenya n'enzira kwako kamukene ako kafennyera ebbuga lya RBC mbalaamu ako buntu bulamu ate tonzisa nnyo kutuuka ku ekyo tonteeka nnyo ku ttaka Lilian ndi nguma wadde onnumya ebbanga lyonna okuva lwe najja sikulaba luli wajja mu kisenge n'owooza mbu simanyi ojjojja buseera naye tesisobola kumala gabuukiraako sisobola mmala gakuvaako bebi ekyo kyolina okumanya byonna bikole nemanya nti wano toteekeddwa kwonoona wano wetutuuse sikusuubira kukola kintu kyonna kyakusiru Lilian siina kyensobola kukola kinnyonoonera kuva mu maka ago nze nnyina ebibala ebisinga n'ebyo by'olowooza simanyi muteba ngenda kugufunamu okulaba gunviira naye kusaba kakkana ngenda kukufunira karobu owa kyapambalaasi osige ku mukono guno bulungi okitegedde wanookaye wakuluma wanookaye kakati ngenda kufunira karobu baka kyapambalaasi osiige bulungi ate siigako kubanga guyinza okuzimba wanookaye wasinga okulume kati kakkana sirika kangende ndabe engeri gyetugenda okwasaganyamu ensonga eno maye bigenda tambula bulungi ngenda kulaba ensonga bigenda ozikwasaganya totyaye kakkana sirikaye owulidde kakkana kyogamba nsobola kuyiwayiwa ekitiibwa kyo bwentyo nze mmanyi ekyandeeta nyina kyembala n'okusinga ekyo ky'olowooza okitegeera genda kale kasita nkubuulire kale
Muli ku biki? Bano be balina ensonga zaabwe ne John. Banengezaako konjola bintu byabwe. Nze Katemba muyantama. Tula tugende. N'obudde bwagenze dda. Kiki Joan? Oli bulungi? Kasimagwa musimatuse. Kino ekintuseeko leero sikirabanga. Kata Kasimagwa nkwate. Kati Kasimagwa yeefudde kyawo. Kati gwe obuzibu olimu nga bungi nnyo. Obunoonoono kiki? Mbadde awo nga ndi mukola mirimu gyange mu ffumbiro. Ngenza omulaba nga jjanga nkwate ng'ave n'emabega. Ne tewansiganya ebigambo ne mugamba nze toddamu kunkwatako. Ntandika okwekangabiriza mbunyabo biki. Nze ne mugamba ssebo nze neesonyiwa bakuleeta wano okola ebyo nange ndaba bulabi. Bannange abadde ankute musimatuse busima. Kati ni nnyo n'enziruka. Joan tugenda kukola tutya? Nze Simanyi. ngenda kuba omuntu ku lulwo. Nze ngenda genda Kasimagwa nze. Oba ngenda ndeeta enkasi nze mukube bukubi ku mutwe. Madamu ajja kututta. Joan tokyalina by'oŋŋamba kati. Nze ngenda kukola ekyobutemu awo. Kati tugenda kukola tutya kuba kati mpulira nga ntidde. Mpulira nga ne mu kisenge ntyayo, mpulira buli we mulaba mpulira nga mutidde. Kati ogenda beera bw'oti? Ogenda bakukuumira mu bweraliikirivu mu kutya? Nze ndeka ngende nkube Kasimagwa. Tomukuba kastanziruse. Akutte. Kuba kati ewaka musiibawo babiri. Ogenda mwewala oti? Simanyi. Anko tabeerawo, madamu tabeerawo. Olunaku lulamba osiiba naye. Ate ankutte omukono Kati leero omuwonye kati enkya wanakukwata ebyatta. Ankutte omukono n'empulira nga gutandise okunnuma. Kijjayo eyayeeyaawo kiggalewo nga tukyalina nawo oddukira. Oluusi nga n'essimu kyagikuggyeeko. Gweddaawo. N'okukirowoozako mpulira nga kisaagala. Waninde sinimina nkibonereza kati ensonga n'akimanya nti nnoki. Nti tuli bakambwe. Nze ngenda kuba Kasimagwa. Kijjayo eyayeeyaawo kipangepange kiggalewo kikuggyeko n'essimu. Kikukwatire mu nju omwo nga teri akutaasa yadde. Tokyogerako kuba buli okirowoozaako mpulira nga siri bulungi. Nesigwengamba tetulina kukola nedda. Tuzaako ki? Kyonnimbalimba sima kyekigagga nze amagagga wano wange ekibiki wesonyiwa ejjewani kumbe kiri mu lukwe kyagala ne bannaabe. Joan nze mbadde nteesa. Wandibadde ojja ne twandikubeera babiri ewaka. Nze ntandikubeera babiri mumbeera eyo nze kati ntandise okweraliikirirako nange. Wakati luli Saamu ye yali ayagala kati tewulira Kasimagwa. Obulamu bwo buli matiga. Kati nange nkweraliikirirako kati. Meeting mpulira nga zintamye. Buli kadde. Simanyi kye twatuukako. Naate era eno gwagituuzizza. Ebituufu mpulira nga emirembe gimpeddeko. Simanyi. Netusobola okulowooza oba nzuuka waka wano ntambule ngende. Kyo kiba kyakavaawo ekirala nga kijja. Bukyanga omuswaswa ng'eggulo guyingira mu maka muno. Kati labayo. Laba omwana w'abandi. Omwana w'abandi abadde ki? Tugera bitandika tutya singa abaako kyabadde. Gitwamujja omanyiyo.
Essaawa zino mutunu yataliiko kikyamu kyonna. Omanyi omukono bwe guli? Mukono gubadde ki? Mpozi nga noonya nsonga za... Tebaagunyola gwonna. Yali mu kwekwasa butakola mirimu. Omukono gubadde ki? Gwonna guzimbe ogulaba. Teyagugwiridde. Yabadde awoza... Tebagunyola nga amukwata. Oba yamusanze ayoza oba ki kati yaseera... Tebagunyola nga amukwata. Tewali yamunyola. Ani yamunyola? Guno omusege gwo bukyanga gujja wano tewali musege. Jo wano sinamuyitako kintu kyonna. Tewali musege wano. Oyo jo wano talina kyeyabadde. Jo muguya gwo munju wano. Zono yannyonnyola buli kimu. Ensonga z'oyogerako namuzza ebbali n'ambulira ekyabaddewo. Omwana yajja ng'akaaba. Gwe nasanga wano ina ezibanga. Oyo omumanyi omukwekaabya. Omumanyi weekabya n'ensonga ezitaliimu. Buli kimu akikaabira kati nze tolina ky'oŋŋamba. Kati wa bw'atakaabira. Mu kasonga katono abeera atonyeza buziga. Mujje wano omusege gwammwe mugutwale. Wano tewali musege. Oyo. Yali musala ebigambo. Ono yannyonnyola buli kimu. Era mmanyi ekituufu ekyaliwo. Ono kajjako ereekaanya simanyi ki tugambe nti weewo. Njagala leero nfune bulungi. Njagala ontegeere. Sigenda kukkiriza kulaba ng'amaka ganva mu ngalo. Tewali kyakuvudde mu ngalo naawe. Kuba kati ntandise okulabira ddala nga waliwo obuyinza n'amaanyi amalala gye mugajja. Ono olugezigezi lolooza ogenda kukola kikumwa. Bw'otagoberera amateeka ga ku nnyanja golooza osobola obeerako. Gwe okimanyi ennyanja eyo erina obukwakkulizo bwayo n'obulombolombo. Kati nkubuulira engeri gye tutambuzaamu emirimu osobole obeerako mpakanya. Naye ekinaakutuuka ku ggwe wakana ojja birabire. Kati muganda wange kankubulire tolina ky'oŋŋamba ebyo byoli mu kwoza musanga saa 10 musanga kutega butimba nkugambye essaawa 2 ebyennyanja bingi mu nnyanja tujja kugenda tuvubeyo bye tuvubye. Ogenda vuba naawe ntandika ntya okubeera awo nze omusajja ow'ekitiibwa bwe mwatandika okunjogerako ng'ebakwasidde omwana mu maka gange. Yabe wabwe mbagamba etya bukyanga omuguya guno gujja n'abagaviiri bwe gafaanana yalemera n'okufuna sente ezisala enviiri. Laba tolina kasanzo kasobola okusanya ku bivi ebyakwaka bya mulalu. Laba oli omuntu ono muntu ono okasomesodde mujja omusomera mu maka gange. Oyalabyeko embwa gye bakubye ettatu bazikuba bantu. Wakimweta ebisodde esodde mu maka gange. Tetulina bisodde tulinawo bantu. Tokisussa. Tokisussa. Ninda gamba Samu akufunira omulala gw'okola naye zisaga abantu ba lugezigezi. Nkunyonyola ekintu nga we tukikola ompakanya. Kati olugezigezi kiri. Nkugamba nti tugenda ku musanvu ne tusuula obutimba gwe n'oŋŋamba tulina kugenda kusawa. Kati olugezigezi kiri enkoze naawe okugyako entondo. Nkunyonyodde ne nkugamba tujja gendayo ssaawa 2. Gwe naani? Naawe ebyo byogamba mu kukeera gwosobola okukera ku makya n'ogera mu empewo. Nze mba nkyebase gwe kwennyini gw'oyogedde n'ogamba mbu simanyanga seegatta ani gwe gweyagala okulemesa okwegatta. Kati mbu nfune shiwa yange nneme kwegatta olw'okuba mbu simanga tugenda kubaka byennyanja naawe biki byoyogera naawe vaawo naawe. Kaakati njagala mbabuulire sigenda kubakkiriza sigenda kukkiriza kuswala nga ndaba. Sigenda kukkiriza kuswala nga ndaba. Ku kyalo kyonna batandika kunjogerako boogezi batyo. Ng'ani akwogerako? Era okuggyako ng'oluwala lwe lutandise okututuuza zonna. Omanye ekisobola okubeera ku kyalo kuno? Mbuki? Tewali kigenda kubeera ku kyalo. Ogula omusajja gwekakatise ku bwana w'abandi. Musango. Omanyi buli kamu akabeera ku Joan. Omwana buli kimu ye gw'owolereza. Ye Eva ngo bakole ebibi. Ono ye Eva yabeera mu misango. Ono omwana talina musango. Talina kye yakoze era tomukakatikako bintu. Oyo asala ebigambo oyo. Lwaki gwokkiriza ebibye n'ogaana ebyono? Nange story ye njikiriza yampadde story yampadde side ye. Kano kajja just buli kimu ayagala okuteekamu embeera okulaga nti ye Eva gwe bakole obubi.
bana mpalana just za mirimu kati onalaba nga alinga amalawo emirimu gyoba atwala ekifo kye kati atandika okusomba empalana amuteekako ebisangosango talina kye yakoze. By faith we breathe.